ate ku nyumba ye n'agamba ye oba tutya oba tutya olutala lutandika n'alumaliriza ajja kola kyonna kya kyonna ayagambye n'ekinakutwala mirambo esatu n'ekinaba kuyita bwereere ajja kukikola tugambanga nkuba kyeyo tikwavudde ku anko tetugezezaako kuba te nga tujogezaako okufunako ebimu tusobola ogendako okulwamuzisa lwamutadde otyayo tugendeyo omuti guno gwabadde munene yali nnyo omutyo nakubati bagwinkiriza mu bwinkiriza tebagwinkiriza nga gwinkiriza yazadduka n'essingo n'akuba n'essimu n'agamba muganda wo anzise kamulekere poloti asigaze emirembe naye nga byange byebinzisa bano babadde yakubye essimu nga nze nyimiridde awo byange byebinzisiza nassa okugula okusooka n'okwokubiri nassa omukono n'omulala owe wange esose mutaasa namugaa tokola ekyo ngaamutuuseeko nako mu matabi namugamba gezo nsemberere ngenda kukufumita akambe so nga takalina namugamba majiira nene jajja waabwe waali jajja waabwe namuga ki kyenzizaako namugamba kka nakka najjayo essimu n'akubira nnyina naga kamale n'okkubira ku ono n'ajjayo essimu namukalo maama wasuze bulungi ntinasuze bulungi oli bulungi ddala oli bulungi ntiye ndi bulungi n'agamba kati ndi ku muti emmanju emmanga ewa senfuma omugavu gw'emmanga omuwanvu ndi waggulu ŋŋenda kweta naye ekinzisa ekinzisa bugaggaba nkamulekere mwannyoko naye ŋŋenze kale yona gyosinzire okuba te ngaotulaba ku mukutu gwa uganda byogere kale katulaba akakyala yona gyosinzire okuba te ngaotulaba yebalinyo webali eddala omukutu gwa uganda byogere tuli saidi ze kasawo ekasawo eno gyetwazimbira nalongo w'abaana anamu ababiri shaduf twagimaliriza gyetuli eno eno wabadde sitole mukulu amon gye yasoosinze era ndi naye wano tugezaako okuba te nga twolekera gyetwolekera mu kitundu eno gyeyakoze sitole y'omulenzi eyeetuze omulenzi yeetuze nga kigambibwa nti sina kyakugambi wabula abadde mu south sudan gye yabadde n'avaayo n'ajja mu ggwanga lyatu uganda ng'akaseete ako yakakolanga akaweereza anko we amuzimbiremu akayumba naye oba oliawo ebintu nebitatambula bulungi kakanambo nga anko alemedde mu kayumba ako oba mu nyumba eyo paka omwana we yeetuze bwe tugenda ogenda otuukako ku kitundu sole yabadde ejjo netutafuna mwagaja gezaako kuba te nga tufuna abafamire okumanya ki ekituufu n'okunfaminga ebigambo ebyo so gyetugezaako okuba te nga twolekera okumanya esitole entuufu nga bwegezaako okuba te ng'ebeera nkuba kyeyo no kiki ekyamuviiriddeko okwetuga biki ebibaddewo mpozi ki ezibadde zigezaako okuba te nga zigatta mpulampula amon njagala osooka okwebaza taata omulimu gw'okola mu kitundu n'okubeera nga toli wampisa mbi oba mawulire wena kukubidde essimu nega nti taata njagala kgendakoko ku kitundu naye kwoyo sitole gye wakoze wamberedde mwangu kasoda bongeremu kasodakotukanywe wamberedde mwangu okusobola okukwate nga tugattako sitole eno wagifunye otya kosi tudde watudde eno tudde bakukubidde abokukitundu abokukitundu bankubidde essimu oluvannyuma lw'okubeera nti oba amawulire obeera nesoosi buli kitundu kyetaaga n'obeerako nesoosi omuntu akuwa information so kati nafunye essimu wala omukwano gwange yankubidde essimu naŋŋamba nti waliwo ensonga bweti ne bweti eri ku kitundu ekyaffe weyagiŋŋane nesooka nenjizalawa nga bulijjo abantu bejja mu bulamu bw'ensi abantu bejja mu bulamu bw'ensi eno nga bamulonize ezibajjeemu tekyatuuse ku nkuba kyeyo naye kubanga ate ndagenza owulira nga muvubuka naye okutegeera nti no namaze kuddamu ate kwekenneenya n'embuuza kiki ne bambuulira nti abadde bweru sente ze bazikoze eki baziridde
wakakomfaningite wo sosi changale kuchipo eh enga ngamba yenga ngamba ntio yabande buzungu sendeze bazilide kasigaza yes yes kati araba taina chakola kwejao nangene ngamba kantrovoli so lera tugenze okutugendo genda yo wetu osobola okomfaninga nti dala kitufu family ti sosi yote yakulimbi sosi ya ndije alishua eh sosi ya nyimbye kubanga nze kena soko kugamba sosi zange yes jite sokola maule ga sasamaza yes obera ngo limu kukwano gwange sagala bintu bisasamaza kubanga twakale kitu ekizimba ekizimba ne soka ti omuntu wange okunkubira esimu naye araba naye abera wa maule kyenkana yes ata sosi kulaba nti just kisasamaza wate kiri mu vatu kinako kigata ku kitundu yes nale okakubira esimu yes eh okay jetuale kereno nina athari ku kamera ze kakala mdefansa nyongero kwate mabujikiza kuwa napa babi bogani kanache the productive na kaba ko kuzuga mwili sukari pressure so kwate ogera access building mbaga road no so kwate nga obafuna bulungi nyo Dr. Sonjo bakulindirira nyongero kwate nga kujikiza kuba tume South Africa na kuzomeza abiri musambo mwezo gwo munana lidia Jasmine ya jao kuingira randi 3 randi 5 randi 15 mchipuwa chita kupa ni mix mwrandi baga mkwiti ukizaka wanduwe busika ku club 7 expo busika o Chris Evans za jiao kuingira mtuwalo gumu wedutu ukangolu na kuolo ku Friday no togeza kono missing out yodo kwa teka tume rambula mpola mtuzo kwa taruta mbeja kundi nyo tuina Aj Amuza Musa Mugabi yes aromba dua aina esonga zana zana zaga lokuwa tega kugatira kusonga zoku rombe dua awa bintu bikutawanya wa inebi zibu bionna bionna nusuro kuwa tega omkubira koku nambiri wa sua screen yao bintu bija kuwa tega bita mjadala mungu nyo hizo WhatsApp ingo bano kuwa Amuza Musa Mugabi aja kuwa tega kuwa tako mpola mpola Deriki awa investments ono yatu na mayi india gasi lokuwa tega lakise nyumbayo wendia ulo kuchitundu cho Jenda yero amoni tanga emba yuba mbale siyati nso saka enyu biza amani eh abasaje obatuka kongola bya dala abasaje abasaje basiteka nyo mu byalo abantu nokulima balima balima yes balimi yes so kati abantu abalimi bakaloka investinga mu kitundu chabo yes ate nabalala bali yo mu bibuga yes kati wafuna sendeze mu kibuga naja na investinga no mu chalo kubanga amanyi kati ebintu bigeze bichuka bichuka kubanga Mchibuga okolera yo yes. na yebo obero ofude bakuleta wa so atenge yo bade mulamu bulungi yes, kati yes. otuke no mchalo baga ayi ono yabade mulai fuwete na era bajali yes, yes. so kati that's why olaba abantu batanso investing nga nyo no nazi ya dale chizimbi nchama yes chimwe so chitibo yes eh. wanga kuchimwa bachikozi nga sigaza kutereza wakawa ojawo differences waleka kubyalo yes eh. so embera bwete bweri tuli side zeno tugeza ko kwate atole kide chitulete no tugerasa katunonye ku defense wetunonya ku defense ya mani ya Gambia tambudem tali muchi tali mu deni wetuma lo mujayo defense agezeko tuwa kino kitageza cyo umuntu akitabo kirabo uladi rwachi twa tugera ne tusikayo umuntu ko cyaro uwo mukuru kiba kirungi yes no jayo omukurembeze Nolaga nti ndechidu choko atachiri mbumenye bwa mateka. Yes, yes. Niwa kwa dente oliwa mauli. Yes. Kwanga bobo otambula na nomukure mbeze. Kitegeza nti ekintu kyokola. Yes. Cherufu. Yes. Kwanga ino omuntu omukure mbeze akulungana. Yes. Ari achiwa ne respect family jobo ogenze mu nabantu bali babera bamanyi ti eh. Ki abantu bana abazze siba chamu. Yes. Bazze nomukure mbeze wafite. Kwanga bo abantu bo kushindu basoka kudukira eli abakulembeza abo. Nadamu instant wezit. Yes. So ye cho iso achi tugendo kola che tugendo genda tugeze ko kwata tumusikayo tumwe tumusaba atwegate ka tukulembere tegedde ko kontyo nakole olweje wabadde yo kuzika muntu mama te yabadde mama te yabadde yo enso katwaji tegedde mama wo mulenzi eh hey. Mama wo mulenzi ndoza echa muli demesizo okuja cheka ngo yes kubango mwana yasembye kogera naye kusimu eh yasembye kogera naye kusimu so echo chuba cheka ngo Okay. Hey. So tutegeze batugezeza konti yakomyeo. Wali. Bategeza ati no yakomyeo wali. Then waliwone nabenganda abalala abana. Waliwo mulenzi. Mulenzi mutu. Banga babada abalenzi babiri. Eh. Babada abalenzi babiri. Okay. Kacho babaye jembulambu wensi kitegeza wasikadde omulenzi. Ato oli yabadde mukuru. Oli yabadde omuto. Ono yabadde omuto. Ayafute omuto. Ye muto. Okay. So je tugenda tugezeko kwata tulabembera nga bweri sabo twegateko munywani
byonna bigezeeko kwata bituwa kya kuyiga siku tsa samaza sigenda kusunga kuchalo kimama mama balaba ebafiridwa koleda sketchbere kigenderwa kya fe nechikulu mu byonna kya kusikayo yongera okumanya ebintu ebigezeeko kwata bitambula binono iwa ngabiri mwa benganda ntate wenga simanyi anko ate anko yambiriddeko kino ate anko yalemere byobugagga byange muganda wa ebintu biba birungi ngeri emu obendala. So we bitwe biri twagala okubate nga tube baza mwena baganda bafa basigala nga mukyakazana mwasoza mutukire wano nga mukyakazana mwasoza mwe ebugwamu maanyi si buli omuntu omutima gwe gutunulanga bwe guli ate oboli ati tujja kusalira nnyo oli musango kubanga nete tunabafuna saidiye aliwa anku oli awaliwo okwongeramu n'obulumi nga obulumi bweyongedde okwogera ekintu ekisinga kaawo so ne anku ena gyoli gina emikutu gy'amawulire gyateekebwawo okubamu. Tasaala kuba tengola ba mkutu nga guno banola ba amauli nga wegali no atino wala na mkutu kufuruliza mauli olino mwaganyo ogujja nokola side of the story no tuwa side yo chechitu fecha badobi chiera kuogerako omwaganya gubera ote tugenda kuzibira de nona kuno rum so embera bwecho bweri sa mtu wegate ko kakalamu kakalamu akola ku Simba kakakala maka kakakala. Na mtini, guwate loko ugele kuwane vyo kufumbula. Yesebo. Katu wali wela ya gara nyo programu ya wali wanyo mchini. Baji huli liza wanyo. Sivi gambi. Mama Paulo, senga wali. Soko mpichie kukatono nga yamali na kunga asonde ngo yezo kugule. Nga asonda sente yezo kujia kwa studio. Simba, yes. Omutegeera. Oye, yali asula nga kwa street. Yali aga lugenda mo maji. Yes. Katochitege denti na viuli. Yes. Kakati, olona kule gulo. Anafunye simu zaadi saa ndo. Zaadi saa kumi na bibi. Neda chikanga, avili muhimu. Tuina mganda afi, wamita naga wa muwala. Yangu kubide simu na ngamba. Sechinga kitalo ne mugamba muno ekitalo siri ya tufaako twakamala okufiba banga siri ya walanyo yoga siri ya tufaako ne muga ngamba asisi ngamba segawa ate kati segawa nga mto wange yanzira ko eduka na ligadde ne ngamba tekisoboka era ne mpapalanyo obuza abantu bali mu mbeera ne bangamba secha ate kiki bali kugambira oliwo babi ngamba ndina masuba sura na masuba mukikajjo Nibanga sechi mbeira chichi. Nibanga amuli ndeko. Kwa mbiki ya jiba mbiki demu. Tosua kufika mtu wafu demu mbeira vwecho. Ate oyo kutuka nukufa. Kwa sija gamba. Manyi omuntu wafa. Ne ate vigambo vya nyini biteka wecho kora. Mwishite gira. Vigambo vya nyini biteka wecho kora. Katyo ya wadai na yafuna akapoloti. Yagenda na akora. Na sindika ngobo sente na afuna akapoloti. Nga akole ya wandu. Kwanga bituli abantu gamba abaje South Sudan. Era abade South Sudan si byambu. Je yagenda wa yako yaita yagala kusoma kinyozo kumujukira kecho. Era na gamba mama P7 na mama bacha acha mulikao na mgamba. Nsida masoma. Na agenda mu garage. Na era badasi moyo kusiba yingini ngakafulu. Pichi moto. Moto ka yingini ze moto kezo ngakafulu. Elanga neku simu akulagirira ke motoka no gwali awo no jikanika nekola nasindika obusente mayenge ebyennyondo bya nyondo tayagala nga kusika busimu gwa tayagala kusika busimu gwa tayagala mpaka sente weza kola ki mpaka sente weza afunika nagula kapoloti kagula millions zali 5 mu mitwalo 7 akagula wa Kigoma Olaba nze kyemmanyi nkulaga otuuka emasana ffe n'osalamu mu Northern n'oyambuka ekikuba ekyo ekyenfuufu ekyo ekyo bakayita Kigoma gye yakagula akapoti kaali ku gundi kaali ku wall plate mwalimu akayomba nga kalumuzi bbiri kaali ku wall plate akagula ali eri oba yamala kujja nga ali eri nga ali sente nga asindika nsindike sente nga azisindikira mukadde we ne ate mukadde nga tasobola kubeera mu byo byakunoonya nga taata wafe yafa nga tasobola kudamu byakunoonya kati sente nazikwasa mwanyina okitegeera si alinga anko babazaala babiri omulenzi n'omuwala nazisindikira mwanyina okuzisindikira mwanyina era yadda mu byokunoonya akayumba nakafunye
Oli naga katika Kanve Sudan sente zikoze echi sente ziwedde manyo bila mchipo sente nezigwa mu Kanve Sudan sente ziwedde oyadde nera nali naye fe tuli ngambe bantu beranye tuli abana kwa tuina tata wafe yafa nga wale ono mchalo mlaga tuli abana banji ne kati ate tuberanye tukolagana nnyo naye era nakayumba ne tukapota babiri nze naye ne tukamaliriza kwa kali kolo plate ne kakomererwa ne kakubwa plaster na yingiramu okuyingiramu nalabanga ate kati ngeje amanyiro kola okubera nakasente nga akola nga ina kuvayo kudda mchalo kuvayo kudda mchalo Ntugamba oyo kojja waffe bamuyita kibazo sawulo okudda mchalo eno eno mchalo eno jetuli nganja ate sinze nga kudda iyo nganja gada ti ye yabadda kubanze ate obera mchalo bongo bwinabubata kutambula nga ate ali mutawuno Ntumugamba kayumba kaneno sega wakavuddemu na yesi kagama nti no kuteeka mu bantu otuna tutusoka tunda tujja kugama nti katunde eranze nimkwata ebisunzo nindi muwa oyo kojja kati ono omanyi abadde ebintu bye ngaina yate omuntu amuwa amawulire erinaga ate nyumba nga bagitaddemu omuntu okitegeera nyumba nga bagitaddemu omuntu ko ye muntu ki n'agenda yo na basi yasuka nga mukubiranga masimu namugamba ate nyumba mulimu omuntu bye biki wagamba ati tulina jipangisa ne ugaa tunonyaji tu ajigula n'ogamba mulimu munonya ate kati mulimu omuntu bye biki ate nga tewangambye ko bangambye amazemu emyezi ng'ebiri kwa eno twajjayo mu January namuyita mu January amazemu guneno namugamba nagamba omuntu amazemu emyezi ng'ebiri kiki ate tompanga ku sente kiba kitegeeza ki oyo nagamba ebisumuluzo sechi tite yabiwanze nze sechi gwagante yabiwanze yabimuwa sechi tite yabiwanze namugamba ate wali buzibu nalekamu ebintu byankanzi jemenye kofuru namuganze siriyo ndi nampiji ayo naka kiki nagambi singoso anokubekebera amasimu kuba sibino sibyambo ndi nampiji siriyo kati ono yali nnyo okutuuka ekigoma oli yamusangayo namugana nakwetegekera dda ani agamba munne kojja nakwetegekera dda agamba omutabani omutabani namugamba uwe kati we wangamba nti nno ngulabire olwokuba nakulabira kunyuma ne ngawe nakuntambulirako kuntegeerera nti wano woyino gikozesa wano si woyino gikozeseza namugamba ate kati ku nyumba eyange nga kwogenda okutandika okuŋŋambira ebyo ennyumba yange sente zange kwogenda okuŋŋambira ebigambo weebityo oyo kojja waffe basyana kuddamuyita kojja waffe kamuyite nti kibazo Sawulo ekibazo Sawulo kwali yeyita Pawulo yona waabeera yeyita kibazo Pawulo n'agamba ne muwala we Jaki alina mwawe bamuyita Jaki ne bamukwata ne bamukuba Segawa lwakuba nti kati saa zino wetwamuzisa tasobola vvaayo naye yafudde ayina olusale kuva waneno mpaka okutuba akusalamu bibiri webati ne kweyawulamu sikulimba bamukuba bamukubisa solido kuba nze namulabako yantuukako saazaalinga mukago ogw'ekiro nga amaze omukuba okutunga bakusaze ne soli bakusaze ne gundi n'akambe yakujja mpaka waneno nga muto gwe gwonna bayange gwe bakubako ko ne bulooka n'endoza teyamukwata bulungi nga mugonga ayina embooko za solido ekiŋŋambisa solido yansonga yanga bankubisiza solido naye ng'omugo guno ogula aguliko embooko kuba ne sati gye yakomerawo mu kyalo nze yagimuwa eriyo nejjudde omusaayi n'agamba naye omuntu ayagala kunzitira ku kyange yate n'asuulayo ekiro ekyo kuba yantukako saaza ali mukaaga n'agamba mukadde tagenda kulya kanzireyo mu kyalo okudda mu kyalo oli n'asigala ng'amukubira amasimu akutya nga takubira yeeka amasimu n'agamba kati yo phase 1 yawedde ngenda ku phase 2 eno nga ne maama wamwabitegeerako oba babiri mu abaana abalenzi nga biri mu ffe abalenzi oli saagala bimuteekamu olw'ensonga omanyi wabawo ekintu ky'olaba ng'omuntu akukola ekintu n'ogamba tujja kimaliriza bwe tutambula naye n'agamba eyo phase yawedde nina ku phase 2 yekojja n'agamba ate nina okumumaliriza nze sitandika utawo ne sirumaliriza ndi byantalo okitegeera ye n'agamba byantalo tatandika utawo n'atalumaliriza ate ye talemererwa byantalo ayogera bingi bingi bamusajja wa Luzias oyo mukasa Luzias n'akubira mama Jida mama Jida ejjajja namugaa katabaniko nakagolodde ttumba omukadde onasembyeyo okujja nakagolodde ttumba okitegeera nakagolodde ttumba owane wonna wonna omufu afudde sijjaga nti omufu segawa yeetuze nga omanyi wali otuseeko ku kisenge ne bakunyigiriza n'otuuka ku kisenge n'oggwayo
Wakitegeera. Kwa na kinyini na yankubidde simu ejo na ngamba. Sechi. Echa sisigawa okimanyi. Tugambe tukimanyi. Nze sina budu munveko, munveko sina budobu. Echa muso okimanyi, ne mugaye echa muso okimanyi. Chichi, ne mugamba lwaki wa musalo okutu. Najja ke simu. Wakitegeera. Neka tu mtu nga taina buzibu. Anko ya badena manja angaba kubira wakati nga maulio gamba tuseko. Esimu la kubamze mune na jemu esimu ye. Esimu yanku bide. Kandayo na musibu. Esimu yanku bide. Chechiche mga isingatu soro genda ni mkolo gundi. Esimu yanku bide. Esimu tese vinganyo gundi kolo kol guzi nyingi. Yanku bide simu. Emiundi java de sato unaku regulo. Ogwaso se na muku bide ni munga wakoja. Sega wafude. Simu nyo wabujocho ya gara. Kubanga omuntu nga bamufiiriddwa omuntu wa famira ajja okitegeera n'abaawo neza tusesanga 5 mukaga musanfutana apa nimuga sega wa food nangamba ye kale wallahi ya mulocha tembaniba nangamba ye kale nankubire yo kubiri mukunkubire yo kubiri nze nemuteeka mulaudi binade ndi nabone bawo yali nabye yayogedde nagamba nze muveeko muvire ko ddala yanywe denjaga temukuza bubibana okitegeera ejo ne tujivaako. Na damu na kuwe yokusatu. Yokusatu ngeti satisa. Agamba ite binaba kugwa. Newe jinaba mirambe satu. Newe kunaba kutambula vwerele. Silimu mua andapi gambo mukamu akupanga. Sinza ya baise. Oshite gira. Yonu mua mijuya ba donade nsovolo okumu gamba. Sebo mkwate vifana njinjo girewe bati newe bati. Na yagambi newe jinaba mirambe satu. Hibi ite binaba kugwa. Oshite gira. Ate ya manjita kwa atu wako. Aluza ya singe fujo kumisiku neno ya gamba ya kujaneba kanyama. Ye kugambe ya bibi yu na. Ye watu. Ono sega waina omwala kwe ya liya gara. Wamu ite muwala. Sija ganti mukazi. Kali ye kachitwe mbraketi yu na yona. Bale waina kadale yu. Echigoma. Ya kakuma kumu ya kadala kachapati. Tetuandi tegedenti ya kakumie kumu lito. Ne ya kube. Ne ya kube simo yu koja. Oyochibazo. Sauro. Eita Paulo. Yakube simu na agamba. Naka kumieko umulido. Nga kubidani. Mama Jida. Anti Mama Jida kati ye mpaji ya fe. Ila nduza mbozi ya ino yanga Mama Jida. Mama Jida. Ye mpaji ya fe. Na mga atine unamuane sente ndala. Ngenda kakumako umulido. Na kuonka zikiri ze kaveo. Yansanga kwa kuchigoma. Aja kunde kwa kuchigoma. Otegelechi ntukwe chitio. Kati ono mkutu kukufa. He? Kwanza ya nagambi ya wanabaga esija gamanti ya mose. Ne atubuli nensonga lwaki ya musala okutu. Okutu siku kusala konti wa mwademu wana kantu neka kusala ko. Okutu chino nchogela siti ya gwenti ya katonda. Okutu ba kusala kuva wano. Mpaka kana kantu kawa na okutu nekwe ya ula mboe kuti. Kati hata wanonga kubade kulimwe chituli. Okutu wa mkugeleze patia. Okutu ya kusala kwe. Nga unakwata wote okutu. No kusala chino nechibira kwe chiti. Chino nechibira ya ula mbo. Otegile chintu kwe chitio. Neba kusala mu. Nenge chumusaze echo kubanja bisumuluzo bya nyumba ye. Nga yagala kusula mu nyumba ye. Oli ateka mu baba pangisa. Twaulide bigamo mpu mukazi we yawasizamu. Yawasizamu mukazi we abaga abapangisa kati fa tetunaba kutuuka o kulaba abamo pangisa oba mukazi. Nenga cho manya mu nyumba mulimo ki? Nyumba ya muzigo gumu. Rumuzi bili. Kayumba ka rumuzi bili. Boys quarter. Sija ganti boys quarter. Era nga omanyi sente byozo omuntu atandika milioni 5 mwemitwalo 7 kwa ku myaka ajja abadde nsinga obuto ziba nyingi ploti nga akayumba nga katula mbutuzi ne wasigalayo futi nga 3 futi nga 3 bwe batwe za kuisi za kombalaza nga kapoti akayumba katulya dala mu kapoloti kitegeere kintu bwe kityo na ye tiga obuzibu obutuufu bwavaawa. Obuzibu enkolagana yamwe yali etya before nga maama wamwe tanaba kwasa anko wamwe. Enkolagana yali nnungi nnyo. Wabonaga nti muli n'omuntu wa famire. Enkolagana nga nnungi nnyo. Obuzibu bwe buviira. Ono kwagala kugenda kubanja nnyumba. Ng'abamaze omutegeeza amawulire nti mulimu abasula mu ki? Kirwaki yagivaamu ekituufu. Ekyamujja mu nnyumba. Mwalimu ebyo ayi mutaganya. Temwalimu byayi mutaganya. Ekyamujja mu nnyumba ze kenyini ze yamugaa segawa. Rachi nyumba ujibira munga mchalo. Kati tunuyo mudogo. Nemunga jatu gine mchalo. Tuvele mchalo. Nange najja personally. Nembira yu mwezi mulamba. Na kwa fetuja kwa ntuwa. Tuwasa wana chitegira nti kwetuli. Yana mwemuze mutusanze manjo. Nemunga jatu gende.
tulimireko jajja kalate we yatuka yo tuline kisenyu wanse yo naganze sigenda va mweno kyali kyazi kanga kyamera ne kibere nagamba ndeka nkyerudde era yakirima yani mamutuka yo wenzo gabali mabo bantu ngabatano nakirima kati eri naberanga jukamu eri yaberanga yo rena chakulya kati nyumba twali mtu asobola kubba nyumba eri oyabisa sudani yali taina mulimu gwakola ino Kampala yataina yali eri yagenda ugenderinga makanika e Sudani kati uyava ye Sudani naje eno nga taina garaji mwagenda kubeera oshitegeera nga wonaga manti kati embeera njikoye eyeno eno rede ni nayo wensobola okusula era najja ne sente zenkalu kwe twatandikira okumaliriza nyumba yali teggwanga eye kigoma eye kwe twa sente zenkalu nze kenyini nze gwakwasa sente ezo sente za lina za $1 nga nza vungisa sente kwaye ebye kibuga nga gamba sijja bisobola nnyo ndifala nga sente ze nza zivungisa nyumba ne tujimaliriza nyumba natandika ogisulamu nyumba mu kugisulamu nyumba embeera y'omuntu nga takola nga yamanyi irokola nengambo ono mwana tujja maliriza atayingiddemu okugamba nti tebandiko tebanfaako kamukwate muteeke mu kyalo wagenda okulya akatooke kuba yankubiranga n'essimu ngamba mayembe ekyokulya kigano so kunsindikira y'omutwalo kati nga n'embeera y'okunga nti nsindikiramu omutwalo buli kadde nga nange sijikola ki sijaagala kuba nange sente sinza alina ekiryawo nemugasega watugende tubeere mu kyalo ewa jjajja nange ngenda genda mbeereyo naawe ekimugambisa okujja mu kyalo sigamba nti talina waabeera wati nga lwe nti tasasula naye ekikozesa ekyo ekyokulya kigirenga mu budde ate alyenga bulungi kuba omuntu okubeera ng'alya kikomando kikomando ebyekibuko byalyenga alimu ng'omuntu anaagumalako ennaku ttaano emmere ebeera mmere kyeyo ate katiwanene emmere nga tevaawo nemuga jatugende mu kyalo nga feete tumanyi teri kintu kiyinza kkeera nkyakubaawo okitegeera mumanyi wantu wamwe mumaze osakiwalingawo okitegeera ekintu bwe kityo kwegamba embeera yonna obuzibu ebuviira sega okutandika okutabuka kwanze mumanyi oli muto wange nalita n'alikwata sega okutandika okutabuka kugenda oli kumugamba bangambye ate mu nyumba watekamu abapangisa kati myezi ebiri amugambe ebyo ye mukazi gwe nkugambye sega gwe yali yafuna omanyi kati tuswagana muntu tobeera namu wala tobeera naki n'agamba muno mu nyumba mulimu abantu bamazemu emyezi ebiri okitegeera omuntu waakukyala okwo omuwala oba mukazi waakukyala okwo n'agamba nyumba bamazemu emyezi emeka bamazemu emyezi ebiri kati ono n'agamba myezi ebiri tebampako sente tuli mu kyalo ebyekyalo obimanyi ebyekyalo okeera kumakya n'ogenda n'olima n'ovaayo n'olima n'agamba n'atampeeza yadde 10,000 okufuna bennemisa otegere ekintu bwe kityo n'agamba jajja mpaayo sente mpaayo 2,000 ŋŋende mu ttawuno ndabaani ali muki mu nyumba okitegeera kuba nange kennyini abeerayo olunaku lusobola okuggwako nga tofunye budde kuba mbeera nnamasuba enyumba eri kigoma transport gw'okozesa aba wa mutwalo oteeberezaamu nga naawe gukulumu gutambuza otegeera ekintu bwe kityo ogambiki badde mbuuza ennaku ezo eziddirira ekikolwa kino kigende mu maaso ekyabaddewo embeera ze nesegawa nabukimu abadde waliwo omwami musanze avuddewo ye sekuritale w'ekyalo kino eno bamuyita Lukabwe avaani n'atugambye amasimu bulijjo Sawulo gaamukubira oyo Pawulo nga gaakutiisatiisa akubira ne sekuritale yafuna atya ennambaye andi kati sekuritale w'oku kyalo yamufuwalinawo akapolo kyawe yamufunira akapolo kati nabeera nga balina enkwasaganyo nga balina enkwasaganyo gye bakwasaganyamu emirimu wano jajja azaala maama azaala maama n'akubira oli n'amugamba kuba ne mukufa oli yakubidde oli ffe tanaba kutukubira ku ssimu nti yakufa akuba ssimu yakuvoola yakuduula yakubidde oli sekuritale n'amugamba baŋŋambye akavubuka ako keetuze owulira ekigambo bwe kityo Lukabwe agambye Sawulo yankubidde n'aŋŋamba akavubuka ako keetuze ffena watugambye ekyo nempulira n'agamba kati omuntu nga wammwe nga wafuna ekizibu omubeerawo kuba waliko vidiyo yali amutwala nze ne ŋŋenda era omulaba nga nnanamutwala gw'omu nsawo ne ngumuwa n'ogumuwa kuba nze sirina sente kiryawo n'ogandika ate ku nnyumba ye n'agamba ye oba tutya
olutala lutandika na alumaliriza ajakola kyonna kya kyonna ne ayagambi ne kina kutwala minamba esatu ne kina bakuyita bwerere ajja kukikola otegerembera bwetyo kakati enkolagana wakati wa anko wa mwelenja jeri etya mbi kuba mukubi yabadde yatandise bi embera ya jjajja ne anko kuvadda nga manya osobobera n'omuntu nga tasobola kulaga mutima gwe mubi naye oli nga abanna ebintu bye ndowooza ebimuluma ye nga ye mu mpola mpola nga ndowooza naffe ffenyini ffe abaana ababiri okubeerawo kimuluma kuba lumu yamukubirako essimu n'amugamba abo abaana lwaki obeesibako tobeera nabo n'obeeramu na mutwalo mu nsawo ekimugambisa ekyo kyeki kati jjajja tasobola aba nga ekyenyanja kiyitawo ebyo ne byenja tulawo biraba n'atakigula jjajja wa mukyalo jjajja talina dduuka lyakeera kuggulawo jjajja era emwanyi we batannaba kwengera kuba ffe twamugana jjajja totunda mmere ogenda kutunda enkota ye tokebagwa mu kakaaga twamugana otunda emmere twamugana emmere katugye batulirako ntula kati oto tufunye omutwalo nga tulonzekonze obumwanyi tayinza kulemererwa kugula kyennyanja n'akola ki ono kuba lumu alina ebitooke awo twamugamba nayo ne tuli mu nnimiro wetukulimirako ebitooke ebyo tubadde tusaba otuweerezeyo emitwalo ebiri twagala kugula ddagala ebitooke birina ebiwuka bya kaasa n'agamba ne mwenamwe kati muli bapakasi mulime bulimi abapakasi be balimira ssente ye Sawulo oyo abapakasi be balimira ssente mwe temuli bapakasi mukole abapakasi be balimira ssente naye nga wakugamba okulima ogenda keera obeereyo ssente z'omugamba si zakuteeka mu nsawo omugamba gula ddagala wakubira jjajja amasimu alinga nga akubira muwala we amuvuma buli kimu nze nina essimu ya WhatsApp gyentera nina omukwano gwange gwenateekamu dda WhatsApp gwentera olabira ebintu by'oli lumu yansindikirako ebifaananyi n'agamba gwayogera ne maama oyo mugambe nze tanneerijjako alina akawala kako ka Jackie yagenda ebweru n'avaayo yali agenze ku mirimu gya bukesi gye simanyi n'ansindikira n'ebifaananyi era oba obyagala mbirina n'ansindikira ne passport simanyi ne ticket visa byonna mbirina okitegeera ekintu bwe kityo n'angamba kati ebyo muliko nze temujja kunsobola maye amasimu nga gakutiisatiisa kati ono buli wamukubira amasimu avuma muvume anti omboziza enkolagana yaawe ono asembyewo okujja wanene buli wamukubira amasimu avuma muvume yamuzaalira ddala yamusindika naye ekimuleezi kimutuusa ku ekyo ono akwatagana nnyo naani naffe nze n'oli eyafudde ate takwatagana nnyo n'abaana b'oli ekimenemesa okukwatagana n'abaana b'oli abaana b'oli tosobola beera nabo yadde n'olunaku n'olumu embeera ze kuba akawala ako kajaki kaali kabaddeko wano kakulirawo waneno naye jjaki ye muntu gwotasobola beera yadde n'olunaku n'olu era lumu yamukwatako ku n'amukuba omusekuzo nze yakuba jjaki okumujja ku jjajja yakwata omusekuzo n'agumukuba nanga akuba jjajja jjaki kakulu nga wona nti akantu kakulu akwate tata wagamba munnaayo bwobwana bwa jjida bukulu nani ogenda n'ogamba omuntu gwogamba nti mukulu wamusookale ku nsi wazala n'omwana amusinga obukulu naye abadde nga akirumiriza balina ddiringa nawe mu ngeri ya kintu kikulu kyavudde ku ye si kiringanga sijja gamba nnyo sijja kuba n'endagaano nzaagiina ennyumba y'ekigoma nzaagiina nze kenyini kamakoogera naye kati nga onaagamba nti ofunyeemu okutya ekisooka ebigambo bibaawo omuntu asobola okwogera bwatyo ng'ali siriyasi oba nga tali siriyasi nteeberezamu eŋŋenda ekigoma ku kyalo kiri eri abantu tebammanyi jasiti twafuna nga ofuna poloti n'oteekayo oyinza oba muto wange weyagenda manyi nti bamuyita mulalu bagamba oyo mulalu yakava butabika nga kojja yafulumya ekigambo ekisega we yabiŋŋamba ku nnyumba ye kwe baamukubira oli n'agamba oyo mulalu yakava butabika kati nze seeki bwe nnaagendayo tampita omubbi abantu bakubira ddala ababbi kati ekyo nkyakiina mu mutima kuba nkyali eno njagala kusimanyi ddi lwe nnaavaayo aliwa anti kati bonna kankitwale nti oba kutya yabasizeemu ensigo y'okutya otegera ekintu bwe kityo kwaba ti bonna baamutidde anti ati yabadde amutegeera naye katakyamutegeera tamumanyi kati ndowooza kati ogenda ebyoga kati amaanyi ga munno newankubadde yagenze
Siwe chili. Era siri mwetefute fukola chintu kwe chitio. Sija ganti orokutia. Mbade ncha, mbade sija ganti wani mbade na plani ya saza ni yogenda yondi mchale saza ni. Kubanga nala bienga uwe njini njini umutu akule meseza watu le meseza u. Tugamentu tutundewo. Nira necho kutunda cha abadde obifu. Echo kutunda mne tuwa ito amu gamba. No. Kale. Ngawo na gamba antino. Echo kutunda. Ngawo gani ticho kutunda cha abadde obifu. Chayu ngamu na ganti kalamu mkwesize. Kana kukwasi ekintu kyange. Otegere ekintu kwe chitio. Nenchi kwasa nga mkwesi gori koja wange. Na ya teno. No gwatengo yagala kicho twatandise no gamba waya tunda wodda nga muina ndagano nga tuina ndagano kwa ya manyi munaye mugezi amanya akolagana ne rusi amanyi buli kimwachi manyi wadoga myaliso mwana usega wa yaliko sija gamba sija kirumiriza nyo kwanzo mwana senze ya muzara sigena nga komo DNA echo ichinjogeza ichinjogeza kucho mwana omuchara no mwana sola bale kachigomao. Kwa omuntu yatukira okubokeza omudala gwa chapati tabokere mu nyumba nga kyenjagala wekibanga Katonda atuyambye munnaye nga tewatundwanga ntundewo sente zonna wensobola okuzinga nawe wensobola okugamba nti bakubaleeta eno mu kyalo kuba sijaga nti ninta kuba ne tufuna akataka ku sente ezo ne tuzimba nyumba ne weba yalu mwe muli nakuliza wochi omwana we. Otegeye kintu kwe kityo. Kwa kati kasijja tunuli asega asega wayamfudde ko sega wayagenze. Kati ngenda kutunulira no gwaga manti mwana we. Moya we message tendegara. Kati. Kati wali bakojja abalala. Baba wali abo Luganda bwe bacho. Ka message ku chikuwa ku bantu abo. Kubanga kati olaba kino kojja chikoze. Message nyenyezo wa bantu we bacho. Loza tuswalinga mitima kanjogere bwe bacho kuba omuntu abanga gwasinga omuntu obukulu nebukere encha nakola entuyoze ategwe nomulaga ntana kyagenda ziganyurwamu akide kyataddewo ekintu kye natuko kwagalo kikozesa yakwesiga kwa abantu ababere bweru tasobola kutereka sente zi ono sija ganti abadde bweru nyo Sudan yati nokutambula okuve Sudan mpaka Uganda oberenga bukadde otambula nacho sente zibera zigenda. Osanga yani wadene sendezo mnundi gomu na aga kangene ngule yu wala. Na aga kangene masake wataliba antuba. Wataliba antuba angi. Otege chintu kwe chitio. Kufuna mutima. Obanga ambe mutima pa musa asizo. Otegele enaku ya muno. Kwe nesibu yomu chitu jumso mtu kako. Atugami ya mbuya kubide kwa kumama. Kuna simo ya sendie. Ya mkubide. Na mgamba tubia kumusaka. Ya mkubide na mgamba mama. Ebintu bya Muganda ompulira nga bintami. Muganda wayagala kunzita. Nezaala omwana omulala. Namugaa zaala omwana omulala. Nandi kati oli yasiiba amukubira amasimu lunaku lulamba abaamulaba. Yasiiba amukubira amasimu lunaku lulamba. Nibaga asiga yatuiseko ngali ku simu nenga yomba ngayomba bayo aba esimi na jisudde wabayogera ku simu abera jitadde mu laudi edobozi ngali amusajja lunaku lulamba yatuiseka yombolo na kulamba olo lina ku simu na gamba ye kitufu na mutisiza tisiza na bikoje kati ono obanga mbe ku echawa kwanze madina ye banga siga tabaya nako na kirowozo cha usiru wechi. Ya lumu anginda, lumu na mugama, ni hati sigawa. Sazi ono marofa, chichinaga nisiri wakufa katincha inege kola genji. Nino mwana mtu, wacha ati mbafa. Musi kati, nze musi ngobu kuu. Ya kati simba nyo bachina tu, wakati ingeji mneje mtani so kutuno nyo batu na ayambi kwa. Kumbela kwa ito kwa ya tulaze ndi etajia kusoboka. Mkuluka kalamu ngena na siga zenamba yo. Kwa wenava mfude. Osana kwa nasuru kwa saganyi zako. Tutuke kapoloti yako. Tusoboku kwa ngatuini ngejisoro ya ambi kwa amu. Mkula mateka sivabo ya kubwa ta. Tiyaribo tinga kwa mateka. Nga unagama antikati bintu vya family. Achirekeza mu family. Abantu fwe. Jano, mwivune yuvi nabiyona. Ya jano, nagamba jeja. Mutabani wangu.
n'okutu bakosaze ate olinga sibyambe olina akubesimu n'agamba ye mumaliriza mugolo ddetumba seeki wali omumanyi nnyonyo segawa ali talina kyakozesa kirala segawa talina kyakozesa oli yava kukyogamba mu anywedde enjaga omuntu ateekawo ensonga yonna kati ye atanywa njaga ki ekyamuganya okujja waneeno okugamba nti banne nga kitalo ekyamutabani wange tanywa njaga ki ekyamuganya okujja abanywa enjaga nze ndababanja omuntu anywa enjaga emusinisama nnyo omuntu anywedde enjaga asobola okulinnya ku muti n'agamba maama embeera za muganda ompulira nga ntuusizza ku kisenga nyigiriza sirina gye nzira kanfe nveewo afune emirembe kubaye kyanjagaliza yamugamba nja kukutta era yakituukiriza kuba omuntu waabanga gugwa asembyeyo okuyisa mu kamwako nti kanfe nveewo yamugamba nja kukutta manya gundi oyo kibazo kibazo wafuwa muzika wano amuzika tebamuziika waneeno alina we yagula wakapoloti yagula wansi eno gye yagula gyayogera ne sekuritale era kati kino ne woba okinoonyereza tewali akwatagana naye waabwe ne woba okinoonyerezaako kati kakalaamu nfunye omukisa nkulabire ne woba okinoonyerezaako ekyo munoonyereza tewali akwatagana naye waabwe okay tetuzze kusunga asi kusunga tetuzze kolachi ntegeeza n'abatugoberera tuzegezaako following up story yagezezaako kubatenga etambula ku mitimbaga oba ku mikutu gy'amawulire ne ku mitimbagano yonna okutwalizibwamu naddala bukedde specifically tuzze kugezaako kubatenga tufune ekifaananyi kitufune okujuliriza ebigambo ebyasoose okuyitingana mu bantu mu batuuze nti okufa kwa Segawa gwe tugambanga nkubakyeyo tikwavudde ku anko tetugezezaako kuba te nga tujjogezaako okufunako ebimu tusobola ogendako okwebamuzisa webamutadde otyayo tugendeyo yekenyini n'amala amasimu ge yakubidde nga abantu n'agamba bate abo tebamanyi ekyasse omuntu Yazemisinde nga duka nga bamulaji nga okwagala okumutaasa nali nnyo omutima nga bamulaji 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 nga b
Nenga byange byebinzisa. Nenga byange bano babadde okumasi. Yakubye simu nganze nyimirida. Byange byebinzisa. Nasoko gulu okusoka nokwo kubiri naso mukono no mulala. Ah. Ngoledde mugwa yakutade. Eh. Yasoso kubasa. Owange sose mutasa. Namuga tokole cho namuga ngamtuseko nako mmatabi. Namuga magezo gezo nsembere. Nenda kufu mitaka. So nga takalina. Nga takalina atadeo kutisa tisa. Na mga mama jida. Nga jajia wabu wali jajia wabu. Na mga chichi enzi zako. Na mga mba ka. Na ka. Na jaye simu na kubira nina. Na kama neno kubira kuono na jaye simu. Na mga alo mama. Wasuze burunji. Tina suze burunji. Ole burunji. Tinde burunji. Dalo ole burunji. Tiye ndi burunji. Na gama kati. Ndi kumutie manju. Emange wa senfu. Omugafu kwe mango muwangu. Ndi waguru ngenda kweta na ekinzisa ekinzisa bugagga bankamulekere mwanyoko na yengenze ah kopo ya wedde ah na agenda tulaja na wawa magena nga masiki era kyo kino ekinya mwanga teyande fudde Yeah, please,
Okufa buli muntu afa. Kati wachi ya gamenti sechi ya nzise. Nemo gwengula chidala. Omutinga buli mwanga mba gulinya atya mbona mbiro. Tibade munene. Ono yakulabyeko. Okulabyeko mutinga tebana kusala. Walo mukudda wagule kitonenyoza wade futi na nsambu kinana. Noma mbo wagule. Nsambu kinana. Netwe unya nange natuse ona. Ona sanze mama raja na msaje na pato mutina yali nyenga wa. Nanga banango muchigule neno. Basega wokoze echi. Tedi. Ne chintu yali nyako ni mapata kutabu yangu. Yagan baga ni. Tibade mune. Ni nyaje baje baje yali nyema. Kwa nona olaba we wange gwasa sone gumulema nga guserera. Oma baga mama nyaka nyenyi. Kusu yaise wange misinde manju ngabana abana bamulana naga mono muzayi bayi kwanga bade basiba muno mumwali naye naye ngabasiba munaba bate makayinja bate mandizi babiri namukunganya namganse tulirako sefu manamganda dada chicheche kutuza okoye ngenda bugagga bwange kojja kambo mulekere bugagga bwange bwunze siza okuri eno amaguru galerinze bamtade bunye amaguru gali eri omuto guli eri oneje tuli omuto je guli misindi wano ya kulumide wano emanjwe wanga uyayitide nenge misinde jaletwa ko luleta naminje kana wanja tuli wano otuba wenyini wawa Down. I hope I come away when the jack lady. But the Javan invited, you know, you're not it now.